Chigwera wow. Sebo, son. Only the son. Togo veyo. What the motorcade, no? Yaga no jimu kaburu ni saga no tomere. No muti magumu. Uncle Sam. Muzee yake kan kwebaze. It is the final channel, be in the know. Omugaga Rwasa acheka nzabi no yemwaga mbantu musajja we masako yo moganiriza tavako kake na batazi chava yagenda na gama ne motoka javuga ye yajimuwa so ne tusalawo omanyi obali okoze ku kintu oddamu no chikola omugaga yazemu sebo nagaba emotoka yazemu nagaba emotoka ngajiwa mwana mulenzi amusala enviri UBH yamuwadde paso va pasura omanye bikabye motoka sinabiga temunampa yokka motoka ndoza nange fune yoku motoka ya manyi nalokingira mu sitaleti na ye yeyo UBH omugaga Rwasa kamukuwe nga naye yeyo gerera chigwera wow sebo son only the son togo veyo what the motoka no Yaga no jimu kaburu ni saga no tomere. No muti magumu. No muti magumu. Uncle Sam. Muzee yake kan kwebaze. Aba bagamba sisigaba. Ebyo byabwe. Yingire kan. Aje muzee ke bangwaje na kwebaze. Esaza kimu. Mani da fago. Aha, kati Rwasa era mbadde nonya ku mawulire negwa kana katambinga akakasa agamba alina abaana 18 mu bamama 10 kitegeeza ono wa 10 n'omu akyayogerako anonya abaana 3 katumusabire musajja watu ekintu kino kinyumiddwa abakyala 10 abaana 18 mu bamama 10 yukira sindi buligokola naye nkeje nkalirire mbuno muzaramu omwana kitegeeza mwana mulenzi ono oyogolya naye nkeje nkalirire kirabika Rwasa ayinza okujjuza kosita oba tureera kwasebo abaana 18 mu bamama 10 ate nkikakasa bulungi sindi buligolya naye nkeje nkalirire ndi n'omuzaalamu waliwo ebitakwatayo n'ogamba ayizulu kitegeeza omugaga Kieta agambe ko omugaga bannaye omugaga we Masaka ndoza watunulira ati ebyana agamba zino nsenene unabutaba nabyoya naye zino nsenene zennyini sajja abeeranga ali mu kicupa ky'ensenene yeekansa yoyo omugaga Rwasa naye at least yakulaze nti agaba waliwo abagagga abatagaba naye Rwasa kyonna ky'anoonya sikimanyi yali yeesimbyewo ku bwa mmeeya simanyi oba abamawulire baamufera mbuno bagenda mukolera amawulire biri abiri mukaga etuuke ng'alya buli kalulu naye nze erinnya ndabanga ate lyabbika kizibu okukwatirira erinnya ng'oli mugagga ng'ate oli w'amawulire n'owangalayo emyaka 3 katulabe oba Rwasa amawulire gamukuba ekigwo manye gulire likubira ddala ekigwo gulire likuba ekigwo Brad White lyamubabba ba ekigwo n'enkoona neyingira nga balina okuleeta guluedo gisimulayo Eyo Mike zina ba. Olaba habu mugagga na yabaza abazadde wabera mawulire tabera mu bino bino bira bisa gendo kuzukira oti nga abana amazo kufotola nga bagambo mugaggo mulala je na yetu mmalirize osawo kunte lawa wagagga abakubiddo ekigo amawulire enkona ne yingira ne mutaka munjukira bad bulaka egulire na yesa soka nali tsangara mawo Ba, medicine tongo ba,
Puli mugaga jia. Gwe kasto ingire gulire. Katashia ba. Ani ya umulala. Mugaga baze babira u. Na yenga amauli ya gaba kube bigo. Ndavida dalo mugaga ruasa. Okuja konga achusiza mwona yoko speedi jata amulira kwa maulire. Esawa yo namuli ndo kusima enkona ye. Mutaka ngo wavu mutwara. Na mabanja. Yoyo ruasa. Kale katule yongere yo. Mr. Update segirinya. Wabadawa wadevambuza zanero Mr. Update alikuchi. Mr. Update obulwadde bukyamuluma bukyamule bubi. Wadate waliwo abalowooza mbuna alikusitanti ya kulayira. Ye kwese lwa bipapula. Na yenge kituufu Mr. Update. Mbeera gyalabika musinnungi. Obulwadde musajja bumulumira ddala kubanga. Katembo oyo nandi musuubidde wano Uganda. Naye omusajja ataddemu ennyonyi paka mwagakaani e Kenya. Sisuubira nti bayinza okukkiriza Katemba mu ddwaliro lyabwe. So. Kyovola eggulire lino mbadde sirikola nasooka ne nditiamu ne ngambo waye kiki kino ekigenda maaso naye okusinziira gye byatuuka e Nairobi musajja wa Katonda oyo Mr. Update Segirinya mumusabire waliwo eggulire lyafulumye mbu alabika bamuteekamu obutwa yali obutwa oba biki biri awo bintu bizibu nnyo ebya politics mu Uganda n'okulwala olwala bwoti nga bagamba obutwa. Simanyi na eba gamba wabu muka tewabula muliro. Chizi wabu kwero goza ewatali muka. Eda eba gamba ewali omuka tewaba muliro. So emboze ye yobutwa. Simanyi polisi ejino nyerezeko. Simanyi polisi efuvenyo kulaba angeno nyereza. Dala chichi dala chino echigenda maso mu Uganda. Aba na Uganda tewacha kiliza atino wali wabu wado hulalabo na okudia kobutwa. Atenga toba nenya. Omuntu aba atambulanga mulamu bulungi leero enkya ne bamubika. Ate bintu ebyo bizibu politics okyo mva mulaba. Nasooka n'ensika muko kagiya ne ngambo waye. Kasooka embeereko wano ku bbali. Si ndi nno simulaba mulaba naye nange natyamu mujjukira ebiseera bya drone ne ngamba wait a minute. Nazo teziba nyangu nnyo ebyobufuzi bya Uganda obigenda mpola. Ate mnaife, nate tusobola kubeera nga tuliba kulembeze. Wajja kubeera abafugwa n'abagoberera. Osobola okusalawo n'obeera mu bagoberera. N'ogambo wai, kangoberere abakulembeze. Oba n'ogambo wai, kanonye kyakola, nganzo omuntu ebyobukulembeze, oba omusolo nguwadde, oba enguudo ki, n'osooka obimamuko ku mazzi kubanga. Levo kwebili kati ya supidi wotegendereza oyinzo genda ngo gaba tukanira mu drone oyinzo gwa mumbi zotategedde. So Mr. Update tumusasire obulwadde obumuluma nabagambye nina omuzanyo gwemba kolera filimu bajita mini series oba drama series jendiko bajita Musawo Nancy natade yo clip awo lunako lwajjo osobola okunonyako Musawo Nancy nolaba. Nongamba zanero Tereza amuwano, chusa amuwano. Na yenga, yoyo Musawo Nancy. Ajia kuba musufu banayi, mumulabe. Na vyaka tunakatadeyo, temukalaba, temukomentinga. Banayi, nze wamwe, nze zanero owamwe owadala. Munyambe mulaba akantu wako mumbuli rensobi. So that ngendo kuta omuzanyo guno ngagulikiria. Ngagulikiria, mwe bangi. Mwe mampagira nefuna wadi. Nengamba nti awadi keze kankolele dala ebintu ebiri serious. Na yate ntade ebintu ebiri serious. Bienze basubi ze banga dede sivyangu. Na emu nyambe mumbuli rensobi weziri. Njagala mumbuli rensobi. Echirunji kalo ira nachoso bolo chimbuli. Na ye njagala nyo ensobi weziri. So that ngendo kuleta final product. Nga mutufu temuli nsobi. Nga chitambula butambuzi. It is the final channel. Be in the know. I'm out. Otoba nyona yodja kuchikuba. Otoja kuchikola kakasaba dja kwe unya. Nanti chivachiroto. Chemba kugamba nti. Chula wange chinoto can come to reality. Kastone melako, you were granted the victory. Chula wange chinoto can come to reality. Kastone melako, you were granted the victory.
Nakera kumacha nendandika kapira Nakachanga nyera mugolo nevasoma Nakola zisevu paka Uganda kuchika mbuza nzani Nelson Nyango Ono mwana yali mugeto Nakubaka goma paka weka kwata yo Omuwanda kati yali mupalamenta atesa mbuza nyoyo Obi Chagulanyi Ono yali yako wediogo liyawa zungu Okumira petha idawo ye ya Rwanda wo South Africa ya mala na jinunula mbuza nyoyo Nelson Mandela Muganda wange nkulaba kuboda Sisto tunda kadala wano mchibuga KCC eva ilibia na yerwe chiriba Ujia kwa sevi Ne supermarket yolizi kola Chola wange chino talk and come to reality Omwonge zita kusunza kayanzi ko You want the victory Chola wange chino talk and come to reality Castole melako You were granted the victory Oja wangula Kumana somango tambu zevigere Dokwa musubi kubanange na chikola Kungudoke na tambu lirapita konevu Gasasula peni chovola banda wangula Mu Uganda temali mumidali Akiba yanduka ya tisa na wazungu Yakula wekube rireta kune midali Kiprotichi wangu wangule nchaye kwangu wangula Ida mindada oyo ya chikuba Waliwe vya musoba kevi muya vikola Enyonji ya zivusa satellite ya zimba Business ya ziliza banansi katifetu kola Dokita mafyurukuia oyo ye hero Yarwanyi sebola te ya tiri ya bandube Wachidio kufira kudyute Osadja wakadonda Teye kalakasa Kanaka imba kako single mother to bana bana Bajaja mwe bale kulera basukuru Abasomesa mwe bale kusomesa gwanga Abafuza abateri andamane bateseza abantu bye babatuma Banadini abantu liowe myoyo Mwe mtu yambo tukirize biroto bino Anti Chola wange chino talk and come to reality Olimu wanguzi Kastole melako You were granted the victory Chisoboka Chola wange chino talk and come to reality Uruna kurumoja chikuwa Kastole melako You were granted the victory Anti Muganda wange vamu sibaka papula Olumu kafuna na yoku singa kakuba Koze samanyi vamu vya chansi Sende bakola nkole life kuyiriba Nzendavi denaku mwapu kamingi Olinyaku stage na yete basasula Na yene medeko maiki jinyweze zandishu wa one day Njakungula Kanaka imba kakogwa toba ne dunia Okola waka yelo lumu basudia Nemela kongo kunganya koini Luliboro no signinga cheke Mama yanjigiri zokola Jeja yambo mkumingiriza no wekanya Bwendi gata gata mwatwensi nengonde Lakati nemete kumaiki nsomesa nkutabira Chola wange chino talk and come to reality Matu itaba yaye Kastole melako Yoku yimba You were granted the victory Esewe kule mye Chola wange chino talk and come to reality Emono katufuga Kastole melako Matu itaku mikolo jawe You were granted the victory Wamala netu chikuba